It is the final channel B in the no. Ngona ko rwalero katusoke ne dana nabatanzi. Dana nabatanzi mujukira ebya mtu kako wakati we no mugagga rwasa. Rwasa we yasulawo nabatanzo bana batanzi we yasulawo rwasa. Nga ye rwasa agamba nabatanzi yali aganya okuzala. Nafu nawo chana chiwala che yakube mbaga amangwe nnyo. Bantu banji basoka ne bawakanya omukwano guno badala gwaliyo. Abale ne bagamba abira ikasibi tufu. Abale mamala ne bakiriza ne bagamba bitufu. Ebifaananyi byafulumako naye nga kizibu ofuna ekifaananyi nga kipiininga wali nabatanzi ku Rwasa. Olwaleero bakedde kunsindikira ka video ka Rwasa ne neewuunya nga ssebo Rwasa ne nabatanzi baali bapepe yaako naye nga nabatanzi nga Rwasa we yatugamba mbu yeebikanga ebijaketi ku mutwe ku luno Rwasa yamubaza. Rwasa alayika ali agala kwewana mu bakyali be nti kino ekyananze nkigwa miguwa. Naye nga talina bw'akikola kuba ekyana kiba kyebisse buli ddakiika. Ndowooza ku luno abakitwala ku bbagiro n'asooka agamba owaayi kankwata akatambi kuba balabise nga balinga abali mu restaurant oba wooteri nga balina we balaga. Naye nga nabatanzi agamba simu yonjitya tondi kodi nga tonkwata esimu njitya kwe ngenda kasangula ngenda kasangula. Naye Rwasa omukazi eyeekweka kwekwa waatyo kitegeezaawo ddala takwagala. Oba ali oguze mugule musasule ssente ze weeyongereyo. Naye gwe ate olabika ali oyagala nnyo omukwano ogw'enjawulo kubanga tewali nsonga lwaki omukazi yandyebwadde bwadde oba yandyekwese okulabikako n'omugagga okuggyako ng'ensonga eri emu nti takwagala oba ng'alina bangi baakwataganya nga gwe okumuteeka kanamba puletiko n'omuwanika divanayono yono otse akatale kangi nnyo eri basuuta be oba abasajja be abalala ab'enjawulo era kana akatambi kakonfaminga ekintu kimu nti nabatanzi yali ne Rwasa si lwakuba yali ayagala nnyo Rwasa. Rwasa yali n'akawogo naye nga naye yalina ekirooto ky'omusajja we gw'ayagala kati ng'eno wakima y'akawogo ate Rwasa yayagala kutwala byonna mufo ky'okulyako ebibye alekerewo abalala kati akatambi akafulumiza definitely esimu yali ya Rwasa kitegeeza Rwasa ya sharinga buno obutambi kye kitegeeza katusuubire nti wajja kubaayo akatambi akalala ak'enjawulo kuba kano kakulagira ddala ng'omuntu agenda ku bbanki. Andaye naye n'abagagga namwe mulimba n'abasajja abakwata obutambi ebintu ebimu ebintu ebimu ebikolebwa mu nsi eno biba byakyama nga ne wemba nkola nnyo amawulire nange sisobola kukola mawulire ago ntegeera nti aga amawulire tegasaana naye kasita obiteekayo munaye ku social media nange sirina buzibu so mwena mwena abatunuliranga story eyo mwogera ku bannabatanzi mwogera ku biki nampijja biki obufaananyi oba obutambi bujja kujja mpolampola muswale mwavumaana abantu bana maulire mufune ebyokola muve ku mwana waji mufumba bistore wo nitugamba okay naye mugagga we Masaka ye yalunda ensenenezi ensenene bazirunda balunda ante nenda kuzino mpulira yo ensenenezi balunda kuwo mwaka gonna sebo sanga ensenene mukatale nugamba zino zo zibukiddewa omugagga we Masaka eyafuna sente mu bifulusi byensenene era akoledde ddala ebyensenene story abantu babadde bagivaako nga yatambula yagenda obutambi buno obutandise okudda kitegeeza ki abamu bakalabye ne bagamba kitegeeza omugagga Rwasa lwakwekazaakaza n'akuba embaga n'akola biki n'alagayo ekyana ekipya kyafunye naye ng'ebyaddala akaana kalayika kamuwoomera akaana kalayika kamuwoomera omukwano gwamunyumira nnyo nga ndowooza buli walowooza awo n'agamba naye kankazeeyo akatambi kano tomanyi ayinza okunsaasira kuba tetuyinza kunenya nabatanzi nabatanzi yali yeekweka ng'ekikola naye amanyi kyagendamu kikola kyakunoonya nsimbi kikola kyakunoonya nsimbi justi si kyakunoonya mukwano kyova olaba ebbanga lyonna gye yagamba nti myaka etaano ng'alina omwana muwala oyo myaka etaano ssebo omusajja eyagamba alina abaana 18 omwana waaba akulemye okujja mwana munne kitegeeza waalingako empeke akaweta bupiira nga bakuteekerako ddala n'empiso kwegamba nga walaga kino ekisenge n'oba oli kikuba okukuba
Pozo ulichukuba mchi tulina yenga tewaliwe chiraga. Toli funawa dekana. Ochitegeira. So, naba tanziyali yege mavulunji nyo. Nena nene ndigamu. Ina kasangula. Katiko kendo sangula. Wachio boka kwata. Kogendo sangula. Chechi kwasa katambi kogendo sangula. Toka kwata. Omuntu oli nayi. Otambula nayi. Ogambye mazina ye miyaki itano. Okuja kongo tugamu. Zino zendaku ezaso okanga wali okwa. Nango mwana tatana kiliza nawe tunaba kumatira bulungi. Newo obanga obera n'omuntu. Kiringo kubera nange notandika okwe kwa tabu serefi. Nange sibikiriza. Ebyabu serefi ebi. Nange sibukiriza kubun kwa tabu serefi. Kuba obu ndavi. Ondaba kufaino chano. Omwana omulaba ku BBS watugamba programu ze za kunyumiranga nnyo. Kati walioka kwatuka kozesa eki musajja. Okujjako abasajja balina omuzogo kuuma obujulizi. Lwo basajja abakuuma obupale, abalala bakuuma abifaananyi, abalala kuba tatu, abawandiika mannya mu katabo. Singa obeera n'omusajja weeka. Sigaba kakodyoka abasajja, kale kamukabawe, abakufa ino kyano muli bakyaliba. Wobeeranga n'omusajja wo. Fuba nnyo okulaba abaali na library waka. Obanga alina watereka ebintu bye bidocuments ebyo. Noonya mu akatabo ojja kusangamu amannya abasajja bakiipinga record. Noonya akatabo ojja kusoma amannya g'otategeera olowooze nti bano baali bazimbi oba bano baali baki. Ebeera record. Ebeera record. Abasajja abalala batereka obupale. Buli muwala asigaza ebanga engule ye oba omudaali. Buli muwala asigazaako obupale bwabeera nabo naka kano kagundi kano kagundi kano kagundi nabutegeera ne waliwo obupale mu butuufu nga bwo nedda ogamba zadde nabadde ki nze kubulira mukudde w'abasajja abamu gw'oba omumanyi naye n'abakazi batega obupale okyaza omukazi ewaka waba agenda n'akulekera akapale mu bathroom oba n'akulekera akapale mu kisenge kati olie mulala zizo kukebera agwa kukapali. Eyo vivera yo. Era uobo chali singo. Oba mbisira bidie vya campus. Ngofuba nyo kulaba anga wabato nachaza mundu. Osoka nukuba cheki. Notegeka ogwire yo kupali. Babu teka wasigo mfariso. Babu teka mchigo. Babu teka mgasero ganagabera mwengo. Awala. Banna ya wala nambwe mjige. Mbubawa maki inga territory. Nabuza akomuwala na echi chechi bale sango obupale webati. Abawala tulira nyondi bale ko obupale ko ya o markinga territory otoleka kapale oleka wachi likasikati obaka koti no markinga territory ngembwa embwa mujira beduke fuka fuka kukubo egende markinga territory yayo ne gaba kati wanona zino eka satu zange ezefuga wanonze sedume wao so ne rwasa arabika ali markinga territory ngagambo wai kana kanka kwate mukatambi buli ngende ko mbagaga banange bagambe mukiraba nze njigwa miguwa kumbe neje anate cyagara naye rarwasa anaye nabatazi rasa wawona nabatazi tanage namuyolese kitone yandi gambe mugaga awunya awunya mugaga tongwate awunya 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 bamunya kale noza kati mukakasiza nte tubabulira maulire gataliko mitwe na magura maulire gabera bo uolaba mudwe kwasa katambikano tosola kungambe no yali business meeting nedda kyali kigwa kworo enjogera yoke kulaga kyagwa kworo akatambi osolo kakola no kadifininga no laba sound no tegere mbera akatambikano nti tekakwatibwa ku bintu biri serious. I mean business. It could also be a business. Manywa lo business is ebatalanga munsi nga ne just omuntu ajikola mchama. Osolo okumba andikira wawo business etalangibwa munsi na yenga bajikola mchama. Nyongera kujukiza nti show zino mba stories zino zofuna kuda final channel zuwagidwa Dreamline Pictures 256. Gwewe ne yetaga ekifaananyi ekyomulembe yetaga videographer eyomulembe. Genda ku Dreamline Pictures 256 ogesobola genda ku Facebook, website, Instagram ne namba ya simu kweri okwetambula namba ya simu kweri ya Dreamline Pictures 256 oyogera n'omukulu kwe baita Frank mukubire
olabe ngofuna ekifaananyi eky'omulembe ky'onootimba mu nju oba ky'onoolaga abantu bo oba by'onooteeka ku social media. Ennaku zino social media business nkulu nnyo, so onooteekako ebifaananyi si bivudde mu buli kasimu. Ate oluusi weguba nga weetaagayo ebifaananyi eby'omulembe, oyinza okwetaaga ebifaananyi eby'omulembe okubusitinga page yo, okusika traction bakugoberere n'obeera nga ddala mu butuufu Dreamline Pictures bakyali bafaabo. Genda yo okole business nabo mu bintu by'ebifaananyi oba videography. It is the final channel. Mpendo ooza yo kwani atadde akatambi kano. Akatambi kano kalaga nti kava mu simu ya Rasa. Kitegeeza yayinza okubanga akatadde. Otuwe n'ensonga lwaki nambi ayinza okubanga akatadde abamu ne museka. Ayinza okuba yakasheyalingirako munne nga munne yakatadde wadde abantu maabuvingono. Naye n'ekirala kituufu okwekwata obutambi buno oba okwekubya ebifaananyi bino, we mwekyawa n'omuntu olwo n'okola otya? It is the final channel. Binde no, I'm out.